Tasama Cargo. Neka kati kudake mabega. Fuse ene mwali mujifuna. Mwaji teka manyaga mwabiti. Omwami. Omwami yabiti mwabiti kukendo kusaini inga. Tumazo kugenda. Omusajja andabye. Ankakasiza ngami enti owayi. Owamu bani. Kastawo na awe bakulesa ajati. Mujia kubira mabini inga musasuli. Mujia kubirizanga omwami. Kuzati walitabu. Nja mkulachi. Nja mkubirizanga. Mayamara ukulama anti mkubiriza. Angabatu wakamatu mwagari wakate utano. Mbateri. Polo umami ya tuwale sente ya gendo ziba njabama anda. Te ya ngamba. Ya sikulamu kwa anogwe. Disiti ya soka. Kwa liko manya gagona mgamani. Mbondi jiba soko bawa. Jiba naba wakari. Jiba soko tu wangatu wanatu wakadi. Kwa agange tegaliko. Kwa liko wachida ba. Nange nalivo. Yena na musa janambu za binji. Nye mgamba yenze mama wawanda. Nye mwaliza jakula chii. Aja kwa leta sente. Nti kale otege de banja lisigaddeyo. Nimuka banja likozeshi. Nti tege de. Ekitegeza mu bondi wali wabubezi nga mama wabana. So singo ya lese kitundu kusente za. Sare takwa kitundu. Wabulo gendo obugenzi. Kale ngabuli kimu abadai no muzei au wona wona ngatutamulaga ngena nga. Toyogera binje tokola chi. Tonswaza. Bakusubiriza mu gwe buli kimu sente. Nze tabansubiza mu chi. Sente. Na ye tukolaganire wamu. Weno leta. Tonswaza. Kati nange ne sikola chi ne sagala mukolanga chi. Kudanga omuwe bulanga buno banya nti omusajja wa abaana. Ti kino be kiti nze nkoze be nti ntode sente bi bategeko manya abiri. Nyo batu jiteke manya ga omwana. Nange nga ole kankole chi. Teka muleke akulenga bakoze chi. Nga balabye kasita abaana bange tutambulira wamu. Ekirasa ekizibu kino kyonna. Tugeza tuguza poloti ejjo kolera. Tutegeragana. Endagano zikutte nze nzikola chi. Nze nzirina. Nga mkula babidi na enda gano ziri kama nyaga abantu babidi. Jikute. Jikute enda gano jisigaza. Angia tereke enda gano. Enda gano jikute njiteresi. Kati yao. Nga yeba. Sente zetu alina kwa kawunti. Nga ziji yako nga agenda gula spoloti. Hawe jokorela. Hazibati haina kadi. Haina kawunti. Kawunti ye. Kwa kawunti. Mwawade muteka sente kwa kawunti ya muami. Mwono tukola za somero. Tugenda kuzimba jokorela chi. Somero. Ulamazo kusikaga usigarono. Ulazija kwa kawunti ye. Epia somero abisa zizamu. Ubade mkulanga msondela kwemu. Aha. Katitu adusi. Agenzo kukula chi. Okugule somero. Okugula poloti ya jokorela. Ajukwese. Eranga mwama nyinti ya bantuba balaba. Muta mudemi waka. Ujitegiru utia. Mbandi yao. Eranga banonya. Lekumi tericha awo umu. Gabanga mbaneda mama. Ono awada usigaro. Yaza ina nabana abataliba wakawana. Yaze mubi kuchie. Nyumba ujilaba. Leti nebeti. Azijie no kuzimba azimba. Ya tandise. Nasirika. Nganda mbeira ambio wakani nga sija mkulachi. Sija kumunyega. Kama siri ikidi nabana magezike jika kulachi. Jika kuma jika muweleza miyaka rojina jitu maze. Azimba. Ajukome rede. Ajimaze nsirise. Ujilambula nako. Ndambula nako. Tamanyi. Tinambula nako na yenga ze mkulachi. Nambula na kwa nina nga nasirika. Akomeredi. Kati, tuina poloti ya jokolera. Neri ya jugula. Kati ate mbandi ya uu. Foso jetu wapa kasaba bidi. Tuatulanga kumeza abantu babidi. Netu sonda abantu babidi. Sata gedebe ya jibuziza. Kujituwala. Gagenda agamati zenjigabi yeyo. Kuteyanyega. Naba chala. Ndoza wamu kanto mchalo uwa kato mkola chii. Tomunyega. Gwejisa uisa moto katukole chii. Tugende nga batwala motoka nga giteekayo mugambe bawesiganye bawanyisiganye na kyate ne fose endala ekika kyakola ki ekirala kyakola ki kyayagala tangambye nga betubadde tutambulira mu ki mu nteekateeka olwo yamanyi wali yeerabidde ki tubadde tutambulira mu step enki ennungi obitegeera otya nti yawanyisiganyiza anti kati nkujjira agenda ndaba akomeawona byuma nkumbi mpira agude gala jowaka ateseyo era nganga mama atati motoka ajiteseewa sali mubi ngamugamba chichiye mulabiddeko chichi ti aleseka mpira ne nkumbi ne bintu mpe bingi bikolewa naye agambe tugula gala jintu bitekayo ne ngamba ne kansirike kamuli nanga jamu kisenge ndabe oba ina chakola chi
Changamba. Ngabe tukutanguza ebyaffe. Olwakola atya? Yasirika. Nange ne nsirika. Ne ngamba uno sijja musu nira koleka. Ndabamba wabonga kibukola ki? Kibumuweereza. Naye te yakunyega. Te yanyega nange ne nsirika. Olwayisaawo. Enkeera alafu butuse kumakya. Addusa agenze. Poza agenze ku motoka gye yagirese. Bagenda omuwamu eki? Endala. Motoka endala. Nansirika. Te yagituusa na waka yagipakinga nga wali. Nansirika. Naye eri buli jaji pakinga. Abaana baŋŋamba nti maama taata aleese emmotoka endala eri ku X. Nansirika nga ŋŋamba nti taŋŋambye. Leka nange ensooke nkole ki? Osirike eyinza okubasinga. Leka nsooke nsirike. Oba abantu bamwazise oba eyafe agirese wakati agenda okulaba ekiragaano kye yakoze ku nno yandeka emabega. Nze mbadde tubadde tutambula nga buli kimu muwabula tukola ku sitepu nnungi tukolagana buli kimu muwabula tulina kukola beetuti soka nakuleeta n'osoma tulina kukola beetuti kati agenda okulaba ng'ekiragaano kye yakoze kimuyiwa ng'ajja ekigamba kiti ekiragaano nga ŋŋamba ekiragaano wakirabako ekiragaano yakindaga nga kisoma kitya ekiragaano nga kisoma foso tugibaliddemu obukadde asatu eri enkadde yatti tugibaliddemu obukadde asatu njagala mutuukisi ompeeyo obukadde amakumi ameka abiri gaataano asigaza nga abangi bwate ki gali ameka kyokka akola ekyo taŋŋambye ku akawunti teriyi wadde ekikumi zonna yazisoma n'azikola ki n'azimala kati oba yagenda okyetema oba ng'ali ku ki ng'amanyi nti buno obukadde abiri mu wiiki ebbiri zino agenda bujjawa bizinensi zitambula talina bizinensi bizinensi era naga zisiribye naye ŋŋamba waayi si kiseera kyakkola yamanyi olwakimpa nga mubuuza waliko ki zino essente zeetemerwa mu bbanga eryo nga mulaba nga mugamba nti olabye okunejjako ba ogenda okugwa olaba ogenda okuyiikayo ng'asirika ŋŋanga nti sirina kyakkola bankwata ku mpaka yaloopa nga mugamba bakukwata ku mpaka batya tebankwata ku mpaka zino ze yasooka okugira azinoonya tazikola ki taziraba manya wakyaliwo waliibwa kati obukadde agenda okulaba ng'onaamutabukidde n'amugamba ngumiikiriza sente zonna nzikuba emiliyoni ameka ataano ŋŋenda okulaba ng'agenda ng'aleeta buganda boodi bapima owaka sipiidi ono kivudde ku kinga bujjadde tatijjukanirawo mangu ku sipiidi aŋŋamba abaana mmwe kubakasayininga taata amuoyo embeera gyali musi yeerwa siyeyabulijjo talwa kubatunda abantu batabuse nemulabiraawo banka ngaekoze eki ngetuteo wanewamu tulina okulwanira wano ewaffe ngabananga ntiŋŋamba laba bazunga ŋŋamba owaayi ettaka lya kabaka tteeka bwejjo balikola ki balipima leka nze nkole ki leka ŋŋume nabe gye bikola ki gyebigwera boera bosi abanyiga bozzi mu banka bamuganya omuwa miliyoni ataano nga tebalina kyapa baagala eki ekyapa kati wano emwali waaliwo ekyapa oba apanga olwakipanga aleese buganda boodi bapanga bakubya obuyinja bamuwa ki ekyapa afuuka nannyini obwa nannyini kati kubanga bwoba owaddeyo bakuwa ekyapa ettaka nebibeera nga liki liryo avudde eri mu banka bamugambye bazze bakubye ababanka bapima bansangawo sigenze ku mulimu jagazaaki mubuulire nali mwajja nga baŋŋamba ti munnange ffe tulina etteeka naye genda mu nnyumba omwo obuuze meneja akola ki aliyo ffe munnange batugambye gambikola ki kupima buli kimu ekikola ki ekiriwo ndyamba ndi awo ndi wabweru nsimbula nga omwami anonda nga mama kiwasooka ojje yangu meneja onaakwagalamu nga mukamira wali meneja awo nga osiibye otya nti bulungi nkyo osiibye otya nti maama badde nzize omwami ono alina ssente zayagala muki mu bbanka naye mbadde nzize tukole ki tulabe kubanga tugenda muwa ki sente naye twagala nga mmaze okutuula ki owamu mukkaanye abanka nga mugaa tekikyasoboka omwami ng'atunula atya omwami ng'atunula nga pulaani emuggwako ŋŋaŋaanaawe ntaasa leero avudde mwagamba mukasi ŋŋaŋaanyamba naawe kati bwondekerera awo mu butuufu nziikiddwa ndi ku mugo gwa ntaana sirina pulaani yonna ebintu byaffe tubikola bibiri mama ki nsonyiwa ebyemabega byonna nsonyiwa buli kimu kyembadde njja nga nkutulugunya naye tukanya kati ekintu eki akkiriza nti adda abaana baffe bagende mu maaso n'abatanaakusoma era nga nze ndabanga abakola ki miliyoni nnyingi miliyoni ataano
nga nti ya sisobola sijja kubwa kifaananyi wambaka ngamba nti kiki omuga sijja kubwa ki kifaananyi sayini sijiteekako togenda sayini kubanga omwami olebe yatoloseze motoka sakoze ki satebidewo kati kusawe yalaba bimwono nekede kati ajja wekola ki wendi nga soka atandika nga azunga bulugira kuti ogenda kusayininga muga sijja kola ki sijja kusayininga zakati nkoleta kati motoka bajimpaluleko lwacho ndaka mugogwe ntana omubuza motoka ki namubuza motoka ki sojira abeyo foso olu kusawe yagaza ajivuza ajirete dedewa kumuryango ntojira ba yino yino foso ngenda kudawa ye ngenda kugamba bati abantu milioni 5 sina jengenda zijja nina zijja wa wane waka wana waka ngamuga ate kicha soboka genda kupalotu ya jokolera obe ya wa yomu chiwewa yobo kola chi yobo wayo kwezo sigana nganga mbaba nkute kumpaka ansonye wa badira baje kicha ategeza chiba mkwatira kumpaka atute yo manda naiba mkwata kumpaka nga kuliko sebagala agangendo kweka nganga sebagala na ito yo na mandaga sebagala wewe yenyini we yamwa usigalu mukwano gwefefe mukwano gwe muyiki domurundi chi gumu badira baliye bayiseri nona agamagama ngendo kuchusa maso na yenga ali wano ne bankwatiriza ne banjjako ki emoto kane kiwandike kyo kye kikola bintu bamteka ku mundu ne mugamba go badde mu obwongo badde obutwe go badde kochi nokole myeze ejo ngo sabira mu miliyoni ya 5 ngo genda kuwayo miliyoni ya 5 myeze ina wali okirabye ko nganga mati nsonyiwa omuntu mara kwekona bamwade mpapula amazo kujuza buli kimu wabula nze sigadde okusayininga sijja kula ki musayiningira chamu isiza bubi tuli kawe mpewa no program ya Fetasa Makago Bukede TV twebuza nalubula Margaret no mwami we Jingo Eliabu kichechi batabudde zinabansimbi anabera mchalo liya yabayingiramu oba mukwano gwa mwami Sebagala ngaddawo biwandika bisasanyizawo na ngamba azatu de wenasuze anyize akute kalamu akute no lupapula nganga sayininga ngamuga sijja kula ki Sijja kusayininga. Nganga sayininga. Amuga sijja kola ki? Sijja sayininga. Sijja kusayininga. Koye. Kati awo yavudde nankuba oluyi. Be yankubye oluyi. Nange ne musukuma. Kukisenge. Naye na astara tuka nakola ki? Nagwe eri. Kati waliwo abaana bafa abakulu ababaddewo. Nenzugula oluggi lw'emmanju kubanga nade nsuze kumpi n'oluggi lw'emmanju. Nendugula. Nempita mutabani wange nga mutabani wange alabika oba tabadde abitayaddemu saategedde. Owokubyayo 18. Najja olwampondera. Mpisa na mumbirizi olwampondera anti asa ankwate kumpaka anyweza ansayininge kuchi kuchimka kati ya mutamani wangu oyo ko mikomo ina munana uya musangide na tusala makati bati kati kitawe na mukola bati na muoni ngane neiba we yakoze echi we yajide na mukaga jingo biche byokola kuvadi twachi weswaza ochala ba program Tasa Makago.